Webale kubera nguli kubukede TV mwakwano kwa fegu wa Traba uluna kuna uluwarelo ngabuli jo program bino wato bimanyi omuweleza wampaji Farid omulundi guno tutambuddeko ne tugenda kuba na Uganda abayiya ebintu ebyenjawulo nzo gamba nti ate mpaji ali Dubai oba ali Kenya oba ali Rudawa ndi mugwanga lya Uganda ndi saidi za wano ntinda wenyine nyine ewali omwami ingenia abasalawo ne bagamba nti Uganda ne wankuba denti twali tuyina ennyonyi zaffe eza Uganda Airlines ezigenda ne zivawo abami baagala uzawo ennyonyi ezo eza Uganda zino simanya we banaziyita nenga ennyonyi aeroplane gye mumanyi nina muto wange yali agiyita Ethiopia nga yamanyi nti buli nyonyi bagiyita Ethiopia n'ennyonyi yennyininyini ezimbi wano mu ggwanga erya Uganda naye olowooza abami bano ekintu kino bakikoze batya program bino obadde obimanyi genda mu ssimu yo teekamu ekigambo bino leka wakabanga weereza ku 8338 katutambule babiri nze naawe n'abami bano batubuulire amagezi bagajjawa biki bye bakozesa ennyonyi enaabuuka oba tebuuke y'abantu bameka enywa mafuta ki byonna byonna wano ku Bukedde TV program bino abadde obimanyi katulaba bakole nnyo Siba atwaba ku Bukedde TV ayagala okumanya amanyago na ennyonyi eno gy'oyimiriddeko yiyogo wagizimba amagezi okajjawa amanyaga ngeza Chris Nsamba nga amagezi gano agakola ebintu bino ebitundu ebisinga gange amalala g'ebweru naye nga g'ebweru nayongera upgrade nga nengongera muko netusobola okukola ate ebintu ebisingawo ku byetwayiga ennyonyi eno si yango ow'ekitiibwa ennyonyi eno ya kitongole kyaffe bakiyita African Space Research Program nga tulina mba members bali 632 nga be babadde bafinancinga system eno era be bananyini nnyonyi eno nga bonna bannayuganda nze nkulira bukulizi kitongole omulimu guno wagutandika dda emabegako era abaala bakukedde TV bakulabako ng'otandika omulimu guno ogw'okukola ennyonyi eno kati obanga ki wakagizimbira banga ky'okutuuka wano era osuubira nti omulimu guno gutambudde gutya generali tuli mwaka gumu n'emyezi 9 ne week 2 n'ennaku 3 okuzimba ennyonyi size ene n'ennyonyi nene okuzimba ennyonyi size eno kitwana emyaka 5 ebweru kitwana emyaka omukaaga kisinzira agizimba njogera mu companies entonotono ezizimba ennyonyi bwe tuba tugeze mu zino Boeings zino ezigwa entebe ezibazimbira myaka 3 ena nga ate baba balina abakozi bangi balina buli kimu kyengezaawo okugamba okuzimba ennyonyi si kyekintu kyoyinza okukeera ku makya netugamba n'okimala mwezi ng'azimba enju ennyonyi zino zaagala accuracy nene zeetaaga ebibalo bingi nze professionally ndi pilot natwa ni astrophysics oba ebyombwengula omulimu guno ugawo ogulaba nonga mubike simwangu nga amasogo we gakiraba omulimu guno ogutwala ebintu bingi naye amagezi genyini agabusa ennyonyi ge magezi agali munda mu lususu muno ye airframe yayo olususu luno si kyekisa ennyonyi mu bbanga airframe eri munda mu lususu ye wanike ennyonyi muki mu bbanga woba airframe wagikulako ekikyamu nga wawe ensobi gye wakola olususu luno ne w'olyoyota otya ennyonyi tesobola kuva ku ttaka eno ye project yaffe ey'okubiri nga tuzimba waliwo endala gye twasooka okuzimba eri mu service right now yafuna ne approval okuva ku FAA Flight Aviation Authority nga twagizimbira mu Texas eyo yo eri mu service twagizimba mu 2-3 yeye eri mu service up to date eno yennyonyi ey'okubiri gye tukolako nga olaba wano yo nneneko ku ya Texas aka Texas ko kaali katono kaali tekalina pressurized cabin pressurized cabin okunyonyola abatuwuliriza ennyonyi zino kasita zisukka fiti 15 weetaaga
pressurized cabin empewe eriwo ebekende dobuzito obado sobola ku kusabulunji so oba wetaga pressurized cabin okula okusobozesa okusaku obwo obuwanvu so eno ina pressurized cabin eight ina pressurized cabin ina pressurized cabins biri ina pressurized cabin ya military zibaitas MPU obuzibanzi no zebambala ku kunyindo yeah tuinam that system and tubako ne cabin ezezo, ezezo kunyindo tuziraba mu film yeah what not go senyonye mu jakusoro kulaba crew azongezirina pilot ya ajirina ne omsabaze mabega ajirina bazitas MPU military masks ne tubane backup yazo ye pressurized cabin ye nyini eyo system webe failinze enyonye pikamu omuka yo yenyini munda ne mubanga abatudde nchite mu baluni munda nga baluni pikemo omuka omukogo ne kusiga kusobosa okusa ku bwanvu bwa waguru paka roda wansi naye nga omukogo gwe pikamu backup ya oxygen masks gawe nyonyo de wobato ina oxygen masks nga tuna gende yo nayo na alaba bukede tv ebyo binzo omuka lubiriza naye bogamba akanyonya katono alabukede tv ndoza chainzo okufuna ekyangu nga ka abantu bameka kubanga nyonye nene tuzimalira ku bantu banje abatulamu iringa nga tabola ba taxi nti taxi waliweye 4 seater 16 14 bweti okugenda waggulu akatonoke mwaso okuzimba kali ka abantu nga bameka yali abantu babiri naye kicho chenjagala ate okunyonyola abantu uliriza ngenda bawe ekyokulabirako ku trailer actro seasonal actresses tu abantu bameka driver ne turn boy naye taxi zino zisinga actro trailer obunene nedda trailer yenene nenga test tu abantu bachi babiri bokka baba satu chechimune nyonyi eno ene nyonyi nene nenge stu abantu babiri kubanga nene nyo boba omanyi Cessna 170 tunabona Beechcraft oba anonoza bayitabo Matalis ene nyonyi nene ku Matalis. In fact, egata matali semu ne 75, it's 1.75%. So zili almost matali sibiri. Zeye nkano nene otunulira wingspan yayo. Ayo nene nene dala ku matalis. Kyo kalo gamanti nayo enyonyi eno nayo nayo abantu babiri. Yeah, ya abantu babiri bokka. Babiri nga ne pilot kwali babiri nga pilot taliko. Nga kwali. Enenyonyi entertainment kusabaza, enenyonyi ya ekola research. Emabega omsabaze emabega pilot atula maso omsaza mtula mabega nga olabera military style zineza maje pilot maso wingman mabega kati bubaka epakira mwe 10 nebe epakira obuzito obuyina kye bwokosa ku kunyonye eno ba engine jetugendo aminga Lycoming Thunderbolt engine yeyo actually engine mu America bazibaira mu horsepower. Engine tugenda kukamingamu ya 320 horsepower. Musisi eri ingira kumpi sisi nga 15 ya nyonyi. Tukosa engine za moroka, tukosa engine ya nyonyi. Engine erimu esobola okugenerating a lift up to 1.2 tons. Amanyi engine tugenda okusamu nga tukosa n'ebiwaawaatiro byerina esobola okukola up to 1.2 tons. Tutegeza atujeko buzito bwayo nesobola okusitula an additional 1.2 tons so uno pakira mu abantu songa se basu setani emu ye jabakolachi baba ili pye kubwa wati no tasa kuba wedu obyo chojua obuzito kwato sa kupakira mu obuzito buza tani kwa tebujam okiraba nenga ati adusa kupakira mu bantu enyonyi te excess kubanga entebe jetugenda okusamu nyonye no tujja kuwa Bukede TV a pleasure okulaba nyonye no nge testing kwa Cold Airport kwa tujja jigeza Cold Airport abakulembeze che kisaye che batuwa tujja kuwa Bukede yeah nzenge ujistula first naenga wali wo pilot omulala jo jigeze sera naenga first flight yayo esoke de dala nzengenda okujistula ngira ine nyonye okubije ngino kuba testing ambula mu bwanyi ngati tuna toka kuchia ku testinga alabo kede TV ayagala kumanya biche bye biri kunguru mundo ogambye nti ebintu binje ebiri munda munda muri mu biki ne kunguru kuliko biki ayagala okumanya anyizo okula benyonyi bweti na atamanya enyonyi bagizimbisa ki kakati ababukede plastic ndi ne battery enyonyi
wode muite battery enyonyi kati wetudda ku kyomunda ababukedde TV abatuuliriza abawuliriza bannange kuba nange ndi shuwa nja kuba neeraba mujja kusoba kunsonyiwamu ebimu sijja kusoba biza mu Luganda kwale tubina mu Luganda munda muno tulinamu zebaita ribs zezi shapinga enyonyi ukiraba kugamba omuntu nga nayakola enyonyi asoka kufuna ribs nazisiba mu ribs goes cola gwakola enyonyi tofuna afune eh tulinamu che tuita spurs zezi chusa balance yenyonyi ngozimba airframe kiraba tulinamu che tuita vortex. Vortex kabaya bobera ku edge za nyonyi ochocho se chikuru nyo ne tubam neze twitter airlines sigama airline nyonyi airlines ze line ezitambuzo omuka line ezitambuzo omuka ha ndisho abatuuliza te bulaiba pilot bamanche baita pitot heat okunyonyola abatuuliriza pitot heat chi ye system eyambe nyonyi okumanya obuwanvu bweddukirako ntegeeza waggulu waliwo akantu akayingiza empewo okuva kale abantu basingate bwoche batamanyi empewo ino josa wano wogendo yambuka egende ekyusa thickness oba pressure yayo kati waliwo akantu enyonyi webedduka akaba kayingiza ki empewo kati wekayingiza empewo eyo nekagitwala eri mbyuma ebyuma nebipima empewo nebimanya nti oh ndi ku fit mutwalo gumu ndi ku fit gumu lukumi eyo je baita pitot system eyo pitot system eriko pitot tubes oba airlines oba air tubes ochira ebyo bina biri mu biwawatiromo tulinamu ze bars tensioners ekiwawatire ekyo okirabawo enyonyi we batalina kiwawatiro kigumu katika nkwe chokulabirako kangambe nti enyonyi tujizimbye nga ntukirivu bulungi naye nga terina kiwawatiro kigumu osobola okusitula nekifuluka flexible nekidabuzi waggulu kye kibanga ekyagala okukuba mu ngalo kitaiza enyonyi teva kuki ku ttaka oba noba ng'oli mu bbanga nga yakuyambye neva ku ttaka noba ng'oli mu bbanga infact bati yakuyambye begenda kutta neba ng'oli mu bbanga ebiwaati obatu babizimega bigumu ne wabawo ka turbulence kati ni akakuba bwe kakuba ka turbulence ako ewaatiro olufunamu ka shock katini byo nebikola ki nebyegatta kati webikikolera mu bbanga kyetuyita maide obaogya kukuba maide control tower however enyonyi yaffe tugiaminzeemu eject system weba eriko ekikyamu osobola okuejectinga out netulabika okuba nti no netulina any casualities naye nga eject system waliwo obuwanvu bweri safe okukolerako enyonyi weba yakava ku ttaka for example yakava ku ttaka ku runway eri fiti oba ezikka wansi w'olukumi okuva ku ki ku runway ku ttaka singa oejectinga n'ogibuka mu ngeri kekiki ekikyamu chances ziri high osobola okwekubawo kutanga shoot tenata parachute kwatu entebe eriko parachute